mba mu Munisipaali ye Kaseese emitima gibeewanise oluvannyuma lw'okulagibwa abakulu mu Munisipaali okumenya amayumba gaabwe amakadde gonna kubanga tegatuukanye na mutindo. Bano kati balagiddwa okudda mu byalo kubanga ebizimbe byabwe bifuuse bya bulabe eri obulamu bw'abantu oba si kyo bazimbe ebipya. Ssentebe w'ekyalo Kizungu wa Kibana Wahifa Nahasi agamba nti amayumba amakadde gasaanye gajjibwe mu kitundu kyabwe kubanga buli lukya kikula. Amayumba twagenda tukahikaako twamasubayi kayetwa bukubara tukinyumba kikitolere ya Rutera kukinalekeramu abantu kebukatunga olubanza. Wene mbereshe wana yeru kusabu kwa mkazi yotuwa nishia nisango. Unagase konti waliwa amantu abalina nenjwe zitanagwa. Era wetuogele range zimu zifuse bifulukwa. Ekintu ekyongedde ababbi mu kitundu. Omani unumwa chimimbo na uchuka na katisi kitole nunguwe karamu. Pache atakamo kwa nyuwe uwamu. Wasubukuwa muhu wawo erangu tukari uneku. Habarewa na handia huwene. Tuogedeko na abatuze abawangalira mu njoe nkadde mu kitundu ne bategeeza nti bote balina nsimbi zisasula nnyumba ziri ku mulembe nga y'ensonga lwaki babeera mu nnyumba enkadde ezikutte ne mu mbina bina kubanga za bbeeyi ntono. Ssentebe Kiguthi Zafaro ategeezezza nti abantu bano bawangalira mu nju ezazimbibwa mu myaka egy'ensanvu abantu mwe basimiranga zaabu mu birombe. Wano wabasabidde okudda mu byalo ng'obudde bukyali okwewala ebiyinza okuddirira kyokka n'awanjagira gavumenti okuwola abantu bano ensimbi basobole okuzimba amayumba. Tulinamu amayumba ag'emyaka kirembe maini nga yakatandika kubanga nti nno bakama baago. Bakola ki bakafa ku lw'ekyo nze mbadde ngamba gavumenti gye lyetuwa enguudo nnungi naye kimanyi bulungi nti nno abantu bafedde tusabe gavumenti yaffe eno bano abantu abalina amataka nga balina puruufu nti amataka gaabwe ebawe building loan. Meya we Kaseese Munisipaali agamba nti yetagenda kukkiriza bizimbe biri mu mbeera mbi kubeera mu kitundu kye. The road is not matched with the current type of buildings within time in some areas like that. The problem we have now is, of course, it's a burden to the owner of the building. But we are saying as a government that we shall sit with them, the owners of buildings, give them direction as leaders. That we are building look here is no longer fit to be on this street. Ensimbi ezobupangisa ezisasula mu kitundu kino ziri wakati wa siringi 12 na 8 era nga abantu abasoba mu 10 be basula mu nyumba ezikutte mu mbina bina. Kakati kyaddaaki omulamuzi.